ndokuva mu lugendo abaga nti aa naye era tetubadde nnyo wamu ne ngamba nti lwaki siyita mukulu Mabikke muna SDP tujjukira bulungi DP block gye yava yali 2 August yawo nga beteekerateekera akalulu ka 2021 DP block eno yalimu ekibiina kikulemberwa Honorable Michael Mabikke ekya Social Development Party ate era yalimu n'ekisinde kya Platform for Truth and Justice ekikulemberwa mukwano gwange mukulu Mukaaku ne mberamu ne People's Development Party eya Dr. Abed Bwanika songa ate mwalimu ne bamemba ba Democratic Party sekinomu naddala abo abaali batakkaanya n'obukulembeze bwa mukulu Norbert Mao ne beegatta ku NUP okusobola okutambuza akalulu. Ezo z'ensonga ze nasinze okuteeka ku mwanjo mpozi n'okutunuulira ku nsonga ya Busoga ne coordinator w'ekibiina kya NUP mu Busoga region mukulu Bigirwa Moses eyaguddewo ekisinde kye yataddeko baguyita mulamu omubala oguvuga nti Eastern First n'agamba nti kino tusooke twetunuulire ffe ng'abava mu Eastern bannabusoga nti tunatunuulira kintu kirala kyonna nga tutunuulira kino kye yayisa ekisinde yagamba abateyavudde mu NUP akyatambula nayo naye kyongera kunyweza kibiina oba kyongera kukikubamu biraka. Kale bagamba namwe uwe siyinza kusooka n'ali bweru nga munda waliwo atuddewo. Honorable Michael Mabikke, nja kusooka nkweda kika ntono la musai kuba tuuliriza baweka introduction katono. Ave Masaka tu update ye Masaka bwitambudde fe tugende maso nokubaganya ebirowoozo. Masaka waliyo uki gwotamanyi waliwo musajja yabuuza munne nti gwotamanyi obadde watamanyi bifa mu Yerusalemu. Osoma Bible. Bible yerimu ekigambo ekyo. Oliya mubuuza Yesu gwe mwogera ko yani namugamba yi ova wagwe atamanyi bifa mu Yerusalemu. Kati sebo mukulu Mabikke ofubutusewa atamanyi bifa Masaka. Teri makyeri kibaddeyo. Kakati mwanyinaze proceeding. Sanyuse nnyo munange okuba ku program eno. Nange sebo. Abawuliriza ba Radio Simba banange musibye mutya. Mwebale kubanga muteze Radio Simba. Njagala okutwala omukisa guno. Okulamusa nnyo okuba na DP block bonna. Mwebale kujja mu bungi. Bwe twabayita. Munakulumuloka okubako n'ensonga ez'enjawulo ze tubabuulira ate eze Simba ku lwokubiri. Njagala okuweereza obubaka banabuloka e Masaka muganda wange Joseph Kasirye, muganda wange Mike Nakumusana, muganda wange Dr. Abed Bwanika abo ne babuloka bemenye wano bwe bali babuloka nnyo awona njagala njagala era olunaku lwa leero prosa ali wana atugamba mbu waliwe ibadde mulaze ensi nti Masaka mugiri mu full control ababuloka abakulu abo ababuloka bi Masaka olunaku lwa leero balaze ensi nti bali riyale mu full control nolwekyo njagala okwebaza mwebale nnyo okutukakasa nti ekintu kibali mu ttaano tewali muntu yenna ainza kutika lole na lole bas kamunye ne kamunye na aleta abagenyi abanna Masaka ne bakirize ebyo mwebale nnyo mwebali eddala kanso kempulize ali mutu eneye Masaka ajibadde mu yadenga ali mu lugenda atubulite bwe bibadde atefe tuliyoke tukomewo na impulide kamaloza ganti DP block okugamba nti yavudde mu nkolagana ne NUP. Tere nkolagana si yebaddewo ennyo naye oba mukaakuno ne Mabikke kalulu ke kabaluma bavuddeyo kutabula ekintu ekibadde kitambudde aboogenda kubaanukula nga tukomyewo. Njagala mpulize Honorable Mulima Mayuni mu lugendo lwali maaso katubuulire Masaka bw'atambudde n'okutuwa endowooza ye tulyoke tugende mu maaso. Kulu Honorable Mulima Mayuni kuli saba obeere nga oteekateeka otuwuliziganye bulungi ku nsonga ezo. Kale kai jatana ntukako naye nga yabadde nkakasizza wanji Honorable kai jatana ntukako naye nga yabadde nkakasizza wanji basebo ni banyaba batuliza abalungi abawuliza ba Radio Simba mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama Katonda obulungi era mbeebaza emirimu gye musobodde okutuusaako engalo
Nsasira nyo mwena abafunye ebizibu abaita mkusomozebwa wano na wali abafiridwa abantu baffe mwena mbasasira kunyo mpozi mkusasira kwenja ulo nsasira nyo chairman bosa yafiridwa mwarawe chila na nsasira nyo muganda wanga uwo mukaraji yafiridwa mchalo oyo mchala busulwa Amina yazikibwe Kayunga chitalo nyo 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 chitalo dala yafunya accident awo ne bamutumira nafa nga twabadde mu kulambula district olunaku lwokusatu yazikibwe lunaku lwajjo sasira nyo mwena abatuuze b'omukaraji chitalo nyo chitalo dala nabafunye obuvuno obwenjawulo mwena mbasasirako nnyo kitalo nnyo kitalo ddala basebo ne banyabo ate era ntwala omukisa guno okubakulisaayo mwena betwabadde ffenna mu kulambula disitulikiti y'e Mukono nga tuli president Kyagulanyi Robert Ssentamu ku lunaku lwokusatu na bonna betwakuŋŋaanye nabo wali ku kisaawe ntaawo anaye mwebale nnyo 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 mwebali kutuweesa kitiibwa mwebali kwagala nkyuka kyuka bannanga temujjanga okwo era ntwala omukisa guno okulisaayo bonna betubadde nabo e Masaka recreation ground bannaye mukulikireeyo ddala okulikireeyo ddala nnyo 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 mwebali kujja mu bungi n'okuliza ebigambo bya president ensonga enkulu yonna kwe kwegagambulako mwami Museveni n'okwewala abo bonna abatujja ku mulamwa mu mbeera emu oba endala nakimanyira si mwangu naye ayita mu bukodyo bungi nga byonna kwe kugenda ng'amaasa ssente ng'ate yadduka n'ekisawo mwe ziri nga mwe muli n'akawuma akazikola kakati mwenna basebo ne banyabo meseji ya pulezidenti enkulu twetaaga ekisawo ekyo kyadduka nakyo omuli akuuma kasente olw'okukozesa ssente ezo okuyamba bannansi era mu mbeera yeemu nsasira nnyo baganda bange abafunye obuzibu nga tugende e Masaka waliwo baganda baffe abamu abafunye accident owo neera abamu abafiiriddewo mu mpija awo makkati mu mpija awo ntibafiiridde accident kitalo nnyo kitalo ddala era mbakubiriza mwenna abali mukuwo abadde e Kampala bannange muvuge bulungi bannaye mbaagaliza okuwuliriza okulungi honorable nkwagala mu ensonga bbiri zokka mu bufunze nkute nkomewo mu studios olutabalo bw'oyinza okuluzingazingako bwe lubadde e Masaka era bw'ogatta okuva gye mwatandikira Kamoli Palisa Mukono ne Masaka era nga musuubira okugenda n'emityana okubanga NUPS obodde okkuba enkuŋŋaana zino omutali miggo omutali masasi omutali tiya gas kiwe suubi nti demokulasiya yandibanga atandise okulabikako mu by'obufuzi bya Uganda era kibongera amaanyi nti kampeyini za 2026 ziyinza okubeeza emirembe okusinga ku bye tubadde tulaba mwami Museveni teyeesigika era sisobola mwesiga n'enkola garanti nti abannaaye ndowooza tugenda kutambula bwe tutyo bwe tutyo bwe tutyo emirundi mingi babadde nga bajja ne batukkiriza ne tutambula otuuka mu makkati awo ne batandika okuggyayo amakuuli w'osula obalawo bwe twabaza olw'emukono twebaza Mukama Katonda nti wetyo bwe twatambudde era nga wenneebazizza abantu naye era namwe mwabaddemu amakuuli tulowooza nti kibya mwabaddemu makuuli okutuuka okutujja wano ku kisaawe ekisingo ekinene kyetwabatututtemu ne batutwala eri entawo munda mu kibira ngira bamanyi nti abantu tebagenda kujjayo nira bantu ne bajja mu bungi era ne wano Masaka buli omu akimanyi nti enkuŋŋaana nyingi zibadde nga zikubibwa mu Liberation Wali Square nira batututte eri mu Recreation Ground nga balowooza abantu era tebajja kujja naye abantu nga babaswazizza baliwo bonna bwe mwajja e Kampala ne mu bitundu ebirala wanjinyabo teba abantu bempulira be mwajja e Kampala ne mu bitundu ebirala nyabo Masaka atandikira kuleta Masaka gwe tuliko atandikira olumalako bw'otirwera
Karungu notuke Masaka oyogera Bukomansimbi oyogera oyogera district esalagana ni ogatta Kurakai ogatta Lwengo oyo nagureta Masaka kubanga abantu bangi nyati bakimanyi that was a greater Masaka butogera ku greater Masaka ndoza bagisaze mu district nga munana so okuva oyingira ekalungu kwa Nkalungu kati ya soke eno umwami katabazi wakiikirira awo wonna mpaka Bukomansimbi mpaka Lwengo oyo Rakai that was greater Masaka era abantu bonna abenjawulo basobodde okuvaayo n'abe Masaka mwenyini ne basobola okutwegattako n'abo Nkalungu basobola okutwegattako era meeting netambula bulungi twebaza abantu nti bwe bawulira Mulanga oba ebirango tugenda kujja nga tulindira ekalungu however ne Kampala nzi kati nduwe mukono nesaawa eno nvuga nva Masaka nabadde tusobola kulekerera pulezidenti nti atambule yekka nga omunaku ngwe so yafunye abamuwerekerako era abantu bangi bagenze ne bamuwerekerako bangi era bensabidde basobola okutambula obulungi okudde Masaka naye nga nzizayo ku nsonga gy'oyogeddeko enkulu nga akadde kakuweddeko nga maliriza ku nsonga enkulu mu byonna yes, mu mbeera yonna nze kyenzikiririzaamu nti bintu bingi tetugenda bifunira ku mukeeka era wantu wangi we bajja okutukukira okutuuka nzikiriza nkusiibule obudde bwa Kaija bwonna obututte nga tutuuka bwetundu ebyera bannayuganda mwenna tubategeeza tugenda kutambula Uganda eno wiiki ejja ku lwokusatu tulimitiyana Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale kale nange nkusiibudde awangaale Ssaabasajja Kaija nga bwakatuuka lamusa ku batuli simanyi oba obadde naye wagoberedde ku mukutu ensonga oziyinako naye sooka olamuse bulamusa okulamusa mikwano gyange bwe tuli mu buwambe n'okusinkana senior commander w'ebikwekweto pande mu mabike bano olwaleero ali awo tamanyi kibadde Masaka njagala kwetonda olwakaba nkendudde nga siriwo ne simanyi prosa oli mubi abantu bantu bagamba ogenda bakuweereza mu meseji nga nti prosa namugambye ate kali tuli Busia gamba olwokusatu wedde luli gulokutano twali kugunda twali Busia tulina okubeera wano kuokutano lira tulina gye twakola ki gye twali nenga njagala okubeetondera ennyo ne kasa mubeerako mwena gye muli abafunye ebizibu mwena ebirungi mu Uganda tebirabikala bikate kati mumwetagana kukola zipate mbagaliza okuliza okulungi mobilization tours zigenda maso mu FDC yes of course irange gawe netonze Friday wedde twali Busia byonna bibadde bitambula bulungi yes bibadde twali tubikwasaganya week ejja era njja kubetondera sijja kusobola kubeerawo kubanga ku lwokubiri tujja kubeera Amoria ku lwokusatu Soroti ku lwokuna Kapchura ku lwokutaano tujja kubeera Mbale kulomukaga tujja gena tubuze komiko wala abantu betwagala okunonya nonyako omusaidi ze palisa na Mutumba walo ne lawyer waffe yafuna yakola bako saino omukolo guli ejinja kye tujja okumalya bwe tukati wiki eri ejja bajja kuba banda bagawenenga ne butola okwetayo ku okwemirembe bw'ogatta munawulidde ne mukulu Mabike bagenda Busoga naye ataane yogerera ne NUP ogirabye entambula zaayo ku mulundi guno tembadde masasi tembadde tiagas tembadde kibooko yasubiri beyongedde nga opposition nti tutuuse kuliengedde tugenda kuba kampeni za 2026 nga tetulabamu Miranga Masasi nabafudde kama kutuka 2026 tulina kutuka 2026 bana Uganda basobola okwekola omwo omulimu bana Uganda bagali nkyuka kyuka bazagala nga zabadde ogulu leero balaba kirudde tumugambe nkya kuba Miranga so embeera gy'olaba eringa ya mutamivu tolero mulaba atagala ate nkyayimiridde so tosobola kusegala olunaku lwotambuza fubaafu kulwatana twatanga ebikwekweto tubaddengera nga tubizanya okulwanaga nabo meeting gye twasookera ddala yali jinja twamira kunoonyawe minisita
utafire nenga awala wona ya siba baga polisi ya gana meeting mpaka ya woyo kati alikuruwa mwete wa mwulide ya wada kutila IGP mpia utafire karuna inabu ya mkola ainzo kuwa turuwa ilo mzindalo aina kubire chigamu na uche unya kati ya aile chigamu uche gasemu waka akakunizo wa manajinge mwulimi uruwa uri sisi kwa uruku gamu kumanajinga aina nukupa nategeza bakute Kukuma dejinga. Kagamba kasigana mbanga ngeya gama. Tivolaba boda boda goberera mwavamu mwe sotinge. Kati kukwe sotinga. Blumu ya amanya. Wale ye sotinge se chikonde. Wala mga guni vako. Walu afukamia na amwe tonde la. Walu amboru hii. Walu azarivansi na amu kubazi. Rota pide na muri de. Ngarumiza jipyo mpya. Kuru vya kagawa. Kati mtu watu uka. Depute wenti mwakwate bulunji. Temuli njira no, dembe ya sawa zino njaga la kuburi da. Budget erimo batigomia. Kwa watu watu uke masindi. Baku watia gasi na guwao. Nengamba gai yongi la karara. Ngateka kunozeka kubi. Ngataina. Ngataina. Watu watu uke kitu gumu. Na babale babale bale semwa maji kakata maji bagaja gamba sinze so the abano leo ro balango lindo ruddako nebo gamba mbo leroka weddebe ngokube engoma za zabalangira muzibi bantadde akago kabaka weddebe kale kanzire ye wa mukuru mabike kuru mabike mugenyi wa fox nzira kushedu ya fero kutano ebera kata to mugenyi tetu jya muita atetu male tumulie kemme era cho urangize bwe akadde akadde ko konaka ko mukuru mabike nganzija kucha DP block. DP block wea ingira mkola gana ane niupi. Chitufe mkola gana ibadeo obate badeo. Je muduka baganti ya afeirete tubadena mkola gana yona. Yate nebwe banga embeda bwe imiride. Chiche chibajia kuliengede. Nemuvawe baso soto leda. Temudeyo jibasanika. Niupi eringe soto la eringange tiensode tanso jiku wata kubwoy. Hate mwe muduka yo. Okwata ensoro kubwoy chitegeza hacha. Tutuna atero kujitwa. Kwa balinyo mwanyinaze. Prosi. Sanyo senyo ukula mgana wange. Kusanga wano mgana wange. Kaija. Muna struggle. Wama nyenyo. Msajia. Mupigana aje. Ya mwine vigambo. Okumalaka wanga kanini. Generali wakwara. Ya hali wampigana aje tubuli. Generali wakwara wakwa niranga. Ngana ufunga. Kati. Unako loku bili. Tuwa atu ula netukola. Ulichukula bana maulidi. Mwaba member wafe. Netupategeza. Nti DP block. Esaziza mwenkula gana na jeni na National Unity Party. Platform. Nga abidi ojoge de Agusti insiyo nechi manjibulunji 2020. Tuwaya ambaza wuli mutie na Ebi miufu ni eproni. Elewa kabakaji ya wanubati ya nyo. Elewa wanangasaji ya wan. Tukende kamocha. Mutongole. Nobu sepeo kumitwe kakarika kunyumira. Omuntu yenna akugamba tewali wonkola tewali ranga wonkola gana wakati wa DP block ne noop. Aba mkusa. Atira ba munanfusa. Era omuntu bwatyo teetaga kuba kumpi na buyinza. Omuntu bwatyo teetaga kuba kumpi na mu government. Because tulwanisa bukusa, tulwanisa bunanfusa. Ifana nyuwe biri. Ensi yalaba. Chokubidi. Twalina endagano yebyobufuzi n'endagano y'amateeka. Ne chibina mundagano ya mateka mahali mwe bintu bibiri ekisokera dala gabana buvunanyizo ekyo kubiri kulaba butia butugenda kolagana na bibina bidala kubanga gwe prosi wadde wan nga muna maulire na mugana nkaji akimanyi tewacha ali chibina chimu oba muntu se kinomu ayinza kuleta mchuka chuka mana Uganda zibetaga tekisoboka ne boku bala rezenkanawa ne boku bemiguna jenkanawa bobango olisechi nnom ne chibina acho nga era chetengeredde chimu bwechiti tosobola kuleta nchukachuka nga togase tolese wamu abo bonna abalufu abalafu banira ensonga yemu nolwecho enkolagana yaf ne mubuandike yali kunsongezo bidi
na ye kisoka dala zo mzungu azita terms wino yete nama na kala ndagane hizo ndagane ensonge zo zona nezimenyebua songe soka ya menyebua gabana ngane wino tanakala ngane wino tanakala ma ogabana obuvunanyizibwa echo mwakitegeerawo kubanga mwalimu nani agenda kwesimbawa songe zo nazo nazayogerwako na ye banafe batukola ki batwefulira utodda kunkolagana ebibina ebyala ebibina nga ANT ebibina nga JEMA ebibina nga CP byali bikoze contribution mukuzimba people power era twali tulowooza nti yadde ekibiina twali tugenda kutongoza ekibiina era nga tukiyingira kya NUP twali badde tusigaza enkolagana wakati waffe n'ebibiina ebyo naye ekyo ekyavaayo kyali nti mwenna oba oli wa JEMA oba oli wa ANT oba oli waki olina kuyingira wano songa okutegeragana kwali nti bwe muba mukoze ekibiina buli omu abeere mu nyumba ye abeere mu nyumba ye eri gye tuyise people power yetu gata ate gwe kitegedde bulungi kati mzai nanga nti atayingidde kasiisira be tunyinyodde ensonga ezino ate gwe kitegedde oba abakyala bategeera mangu ensonga kubanga awo era we waatandika entabukatabuka nti ffe tetuyingidde nsiisira twali bakuteeseza mu ddiini kakati eyo nayo bwetuvaayo of course akalu ne tukagendamu ebyavaamu mwabiraba waayitamu mwaka gumu ne tuwandikira mwami Kyagulanyi ebbaluwa ne tumugamba ensonga eno neeno zaali ensonga 12 tezitambula bulungi kubanga bwogerageranya amazima gali nti ono omuganda wankai gyakimanyi nti FDC ne Dr. Besigye bwe baali mu mitambo just struggle nga bibakulembera ekyali wano si kyekiriwo kati nga opposition omuliro ogwaliwo pressure yali etekeddwa eyali etekeddwa awo si yaliwo kati era twabuuza ebibuuzo bingi ebimu era n'ebirala twabizeemu olunaku lwa jjo naye twawandika ebbaluwa eyo okumala mwaka mulamba tetwafuna kuddibwamu wabula ate nga tulaba embeera eyongera kusajjuka olwekyo nitusalawo olunaku olwolwokubiri nti kati ensonga z'abakulu abo enkolagana tujuumuza paka nga twogerezeganyiza paka nga waliwo ekikyuseewo era bannadipi bulok bona ne tubagamba nti tugenda kuba buli ekiddako twawadde ensonga 7 era mukubajawulyamu amangumangu because tosobola zimalayo ensonga nyingi ensonga esooka ate nga nkulu nnyo y'ensonga y'okutemera abakulembeze abensa abakulembeze betulinamu essuubi ogezaako okuba destroyinga n'okubatemerako ettaka kubaziika nope ne muganda waffe babadde begumbulidde okutemera abantu n'okuziika abakulembeze abensa mu byobufuzi byaffe wano njakuwa kyakulabirako twali mu Arua bakawunawo bali 3-3 tunuulira rekodi tewali kwabo oba Wadri oba Karuhanga oba Mwiru oba Nze oba Mukaku oba ani yafuna tiketi naye nga mwebakawunawo b'olutabaalo lwaluwa era ffe batandika momentamu yonna abaakuma omuliro ba historiko ab'eruweero abaakuma omuliro tewali yalaba kukaali ate nga bonna bamulamwa naye ate tunuulira abantu abaabo bakaadi geraageranya bana abagifuna nabali kakati ekyo n'okivaako n'ojjawa ne Wakiso ne Kampala abakulembeze bonna abensa wala abantu baabatemerako eki ettaka ennaku zino era obiwulira ebyampuuka obiwulira ebyababeidi owulira naye abataafuna ensonga kaadi era bajja mu ngeri endala naye ate abantu bennyini oba bebabagana prosi kuba neyagaba kaadi osanga yagaa nti ono yatuyisaawo ensonga waaliwo ensonga y'omuyaga ogwali guzimbiddwa era omuyaga ogwo
gwe gwali gukumpi gudetermininga buli kimu kati yo nale bwetuvaayo ensonga yo kulamanga tutemera kuba kulembeze ettaka natugamba nedda ekyo kinokoma kina kuba kyakoma kuffe tetwagala bantu balala baite baba batuke kitwatukako era ensonga eyo nkulu twagitekawo tugamba nedda ekyo kinokoma tukimanyi bulungi for instance anti ekyawula mwami kyagulanyi bwana mpuga bilioni bitaano ekyo kituufu kubanga bw'otunuulira ensimbi za mwami mpuga ekisookera ddala nga mwana Kayondo bwe yatubulidde yesterday memba wa paalamenti yavuddeyo ngeera n'ababaka paalamenti babadde abalala babuddeyo naluliza banne nti ffe twaziyisanga paalamenti zaayisibwa kati ate ffe abaziyisa ate ffe tuba tuleeta emikono zaava mu komishoni nezigenda nkwotinga unalebo Kayondo sindowooza yangu nezigenda mu minisitule ya finance nezikomyawo mu committee ya budget budget nezitwala mu plenary ya parliament neziisa era parliament bwe yaziisa ne baziweereza mu minisitule ya finance accountant jero naye naayitamu na nebasasula that was lawful money gonzo togamba nti muno mukulemeze muno vice president wo yabba ngate nawe okimanyi nti yali service award ngate nawe okimanyi akasimo wafuna yadde wali obadde mu parliament myaka ebiri gyokka akasimo miliyoni 3.6 wakwata ali notakoma kwolo nogana president Museveni nomugamba sebo nyamba ku motoka yange yino abasajja baba nobangeresa emisolo nyamba ako munanga yali nakuvuganya nswasira nsonyiwe misoro era president Museveni agamba nanga kale msajja wange Robert Kyagulanyi nkusonyiye misoro gye motoka muzukuru wange nkusonyiye bayo tekibanga wekyo akati era ebimu ku lwaki president Museveni oyo abaganda bamwagira nnyo lwali lwakuza kabaka waabwe gyezimu ku nsonga lwaki abaganda actually bawagira nnyo president Museveni paka mpozi joli abalamu n'ebitundu ebirala era kyabazinga wadda obugabe bwankole bwebusole bwebunyoro bwetoro byona byakomawo naye tosobola kubanga buli muna byabufuzi ate n'otandika okuyisa olugaayo mu bwakabaka tulabye emirundi mingi nga ba bloggers ba Nuup bayisa olugaayo musaabasajja mu Katikkiro munaabagereka ate nga bakikola mu ngeri ey'obuwemu eswaza naye ate nga Nuup abaka baayo ataano mu mukaaga kwata n'omu munaana bona bava mu kitundu kino in other words ekitundu kya Buganda ebbeesi ya Nuup teyali accident nti Nuup yafuna ababaka ataano munaana ataano mukaaga mu Buganda teyali accident ekirwa kikolerera iyo program abantu balowooza yali yakyagulanyi nedda teberangako yakyagulanyi eyo program yali ya DP block era ndoozi okimanyi bulungi nti twafe ffe tabuli kanyomero ka Buganda ne tukawo structure twafe ffe tabuli kanyomero ka Uganda ne twidentifying our candidates ne tufuna lists ez'enjawulo twalina list z'abantu 3 ba candidates mu Uganda yonna mu Buganda wokka buli kifo twakirinako candidate era gwe okimanyi bulungi nti olunaku lwe twagenda netwegata mu Nuup twatwala lists ezo zonazona sula kidandala yazirina munakawempe yazirina zona zitwali tukoze era kuti weewuunya nti kubaka ba Nuup ana mu munaana bali batekedwa DP block 48 of the 58 MPs n'olwekyo teyali accident mwami Kyagulanyi okuwangula Busoga teyali accident twakikolerera twateka network mu Busoga twateka committees mu Busoga twaidentifyinga abakulembeze twabasunsula era kyennaku nnyo nti abakulembeze abo ab'e Busoga nabo bennyini kati bali ku muliro mu Nuup
Irawa uli de. Kwa kwa uli de dalambusoga. Yes. Nesonga ya bigiri. Wawuli de. Mugana wange bigirwa. Natenga iko dine. Bigira yomu. Kubana abako linyo. Tayafubu tuka dipi. Betwaying of course. Kwa dipi block. Neba nebo na. Babamu lulenzi. Naba siga de. Bona. Biba recruitings. Biba tese tese. Beba. Beba chusa busoga. No kutuza nti busoga for the first time. Yawa omuntu atali president Museveni. Akalulu yana akawangula. Yatetele tuwasu bakufuna bachili. Waka parliament. Ano kutafuta baka ba parliament. Zali ntabuka tabuka. Na mivuyo kunupu. Zali tembele yu. Na ye. Tu inzo kogele nsongazo na nitazimala yu nakuluwa alele. Na yomuntu walete chisinde na chita Eastern Revolutionary Platform. Tichitunu uli debu soga. Tatanzetu wete la politics wa mawanga ngale Kenya. No, it is broader. Eastern Revolution. Nalabie nakulika mulimu haba Teso, nalabie mulimu haba Soga, nalabie mulimu haba Samia, nalabie mulimu haba Antubanji. Yes, blocks are okay in politics. Blocks are okay in politics. Luachi ziri okay mu politics. Ntine President Museveni wabaga wami. Agamba nti abikala moja baliwa. Ani kutu jeyo. Gamba ni wabela umu kulembeza afunde bagambe. Chifocha feto chigaba chikome wenu. Abe bugisu baliwa. Aba West Nile baliwa. Yes, eno Uganda. Ama wanga gali gana ni bitundu bya Uganda byonna gali no kulabikira mu government. Noloche. Oliva avayo na gamba. Ndese Eastern Revolutionary Organization. Kubanga tulabikira tetulabikira bulungi mu government. Tawa na mtawana. In other words, it's a lobby. It's a lobby. Pressure group. Ensonga zoyogeddeko n'endala ze tutanaba kuulira. Ze zabaleetedde okuyita olukungaana ku lwokubiri ne muwa ensonga zammwe. Bwe musalawo okutuka ku nopu, kinafu y'ani ku njuyi zombi? Tekinako kinafuya. Buli omu asigala n'amaanyi. Buli omu asigale n'amaanyi ge tulabe. Because wali abagamba nti ate tetulina value. Wali abagamba nti abagwa kudda ku mpagala n'abawulidde. Nti abagwa kudda. Era bye bigenda maaso. Hakati wakala kulaba. Ania, yeah, yeah, ania. Nagambia wanombuluwa chitolumba mkama o mao kusingo kutabula. Oye. Tuwakala kulaba. Ani ya guwa kumpagala. Unakuluwa leo. Waliochi la bieko. Waliochi la bieko. Tuwada wanenemu wami chagulanyi. Waliochi la bieko chagulanyi nga asomba. Ama ntukulari. Ngabu wakoze unakuluwa leo. No gene masaka. No somba bantu nkumi satu yibasokayo. No tuwala. Sichila wanga ko. Banga ne mazini chagulanyi. Chazaru wakuba bloko ya ukanye nabo. Atute Costa ana mumunana. Atute onakuwa lero. Atute trucks. Ana mumunana times 30. So, baba tu wameka. Soko kubisemu. Costa ana mumunana times 30 baba bantu. 35. Awagena mkosta baba bantu wameka. 30 ngatoko ze excess. Okay. So, ngatoko ze excess. Garu gudo. Eh? Ana mumunana zo gambi. Eh. Times 30. Tulina uru kumi mwebi na mwana. Abagenyi mpulide mulima maliyuni nga wanayogera abagenyi e Masaka basinze bana Masaka basikade ku milimu jabu all enakuze twageranga ne chaguranye Masaka nga maduka gaggala block efumba chimu teka okujja ko na chemaliranga enjogera bigambe nakuzina akati nkomewe wakati omulimu gwana gwo kutereza ebyo okulemeza mu Uganda gwa de mabega era chovola banti president Museveni alina mukuwa bulati tafu nanga yo tiseera emyaka jamaze bukulembeze okufuna holiday na abela ko kufamiye na afumiza kuba walabe na nazanya munabazi kutafu nanga ko buddobo afunye mulundi guno lwachi nti obukulembeze obumuvuganya obuliwo bwachi lebelebe kaija mukama huyu akuwade daranka ibyo bufuzi byo nebigambo biwulide butunulira opposition mikisera kino ebigambo bwe bityo nebivayo bano beba kulire kibina mu region batandise kugula uzi pressure group eno block ebadde yegasse ku kintu kyongera amanya tandise kuwa matukayo kaija ye mumanyi nti muntu atayuga yugo kuvalwe na mumanya bwe mumanyi eyo nabo baba bali yao ibyo bufuzi bya Uganda obirabawa. Neyazanya. Ntero kuolekeza bila bili mukaga newa mungobeza no gama. Ntiazi alaz now yesterday. Umuagali nchuka chuka. Walua agenda. Jituwa taandika ni. Kuna mabike jamanyi. Omuntu yena
ategeera ebyobufuzi akimanye nti ensalesale enzigwa gye kaggwa kaggweramu penalty mukyenda teryawangula. Uganda kati kyetaaga tukyogedde ebbanga Dr. Besigye akyogedde tukyogedde ekintu kya transition nti obudde butuuse buli omu amanyi obusobozi bwa munne, buli omu amanyani buli omu kyaleeta ku mmeeza, buli omu ajje ne bw'abanga alimu NRM ngaali progressive kati nga bw'olaba geno otafire tugambula kati obirabye nti wetagawo kugumikiriziganya twetaagamu okuddamu okutuula ng'eggwanga kati olwala ebintu by'olaba nti okusinga amaanyi okusinga ennamba si kye kigenda okusalawo eggwanga lyaffe gye liraga era yenna akirabira mu ngeri efaanana bw'etyo ayina kyayagala kuteebanga ye omuntu. Njogedde n'abantu bangi mbu olwaleero kati n'akalulu kuli mu kwogerako akabiri abiri mu mukaaga kye kayinza okuyamba kayinza kuyamba omuntu abadde obubi n'afuuka obulungi naddala ng'afunye ekifo ng'omuntu kuba mu M7 politics gwe yagenze n'ateekateeka gwe prose ne bw'ojja n'ofuuka omani MP w'emukono oba ofuuse omani MP oba tofuuse akiikirira abakyala b'emukono kubanga gw'oba ogenda okwekubako enfuufu kubanga botanika ne bakuwa emmotoka ne bakuwa insurance ne bakuwa ne bateekateeka n'ez'okuziika singa oba osobodde okolaki okuziika nga nti enteekateeka gye bakikoze kaakati kati awo ne bakuwayo akasente gw'osobodde afiiddwa n'omuwaayo 10 n'omuwaayo 5 bwetyo nti tokya amazzi ebyennyanja kati byegatta n'ebikere kizibu nnyo okulabawo wetulaga olwa tokyasagambo eri awulira gavumenti nti esaawa wetutuuse tuli mu kazigizigi omuntu yenna ali soba yalibadde anyigiriza oba mu M7 n'abantu abala bonna okutandika n'ekigambo ekireeta ennaku ekigamba nti bannange bwe tuli mu buwande naye saagala otyuninge bannayuganda nnakubulijjaakatibakiolwaleero mu M7 yagana federo ne n'agamba mbu agenda kuzza obuyinza wansi nga ne federo kye kitegeeza kuzza obuyinza ki wansi naye bwe yagamba nti obuyinza abuzza mu district kati yabujjayo olwaleero sente zonna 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 yazijjayo kati bw'oba toyina buyinza ku ssente oba olimba juzi nawide paramenti nga akulya minisita nga zabagambye nga bakozesezza biliyoni z'enkumi nnya zitriliyoni zinnya nga tebasaye lukusa eri paramenti olaba olaba ebigenda mu maaso olabira ddala nga waliwo ekyebikiro mu ggwanga muno tewata kuba mugezi nnyo okumanya nti waliwo ekyebikiro ekiri mu ggwanga muno era olaba buli omu agezaako okubako weyeekwata weyenywereza so naddala abantu abali sayidi yaffe twalibadde tugendako mu kasiriikiriro ne tuleeta akasiriikiro akataliiko ranka gundi Major General Fredrick Jema Mugenzi bwe yali ayingira Rwanda bwe yatuwa ku boda ya Uganda ne Rwanda n'akwata chepe za Uganda ezaalika ejenero n'azuka suka Uganda n'akati fena tugenze nga Banyarwanda tugenze twenkananga teriki teri boss tugetule wansi tutunulire ekizibu tubulire bannayuganda kigwa kitya era olaffe ekibala ekitambuza ekikulu ennyo kutambuza naye kubabuulira kigwa kitya abamu nti message yaffe bayire tebajagala bagirabanga eina kyetta naye nga kyetugamba abantu okubabuula ekizibu era oba ogenda obbala nga bantu bagoberera ekizibu bwe kiri tukiggyawo kitya ali ku simu Teesa tukuwulira. Halo Prosi. Sebo tukuwulira Teesa.
Kale, tubadde tukuulira ekizibu ky'olina oyagala owulirire mu radio, so simu simu yo. Bw'okuba essimu n'eyitamu, dda ku simu, ebya radio bireke, abalala bo bajja kuwulira. Wangi munnaffe. Sijebaleko. Tubali tukyaliza abakulu abo. Akati nze ku nsonga ywa mwami Mabike gy'ayogeddeko, ya mwami Mpuugwa. Nze abuuza. Ku ssente ezo ekiwandiiko kyava wa pulezidenti, si yaleeta ekiwandiiko ekyo okutandika okubanoonyerezaako ku ssente ezo oba kyava mu bannuupu nti nobwe bateekawo embeera ku. Kale ekiteeso kyo kituuse 5467 oba 07 09 73 00 oteese mu ddakiika entono ze tusigazza. Wangi munnaffe. Ati tulosigebaleko nnyabo. Nze musema kukuba. Mbuzo oyo musajja abaddeko oyo. Pulezidenti Museveni. Wati bakubagana nnyo ne Bobi Wine nga te Bobi Wine yamusinga akalulu. Kibuuzo. Kibuuzo tekitegeerekese bulungi. Naye kale nja kuwayo omukisa omuntu ngomu. Tumalirize. Wangi munafe. Ala madam prose. Wela lokutuweleza amanja yanze dali mafumudu kumbidwa na niende na kibu mbugerele. Na yenze wa mani mbutu proposito ni sili mazuda na hati ni wakazi na kaba dorenso onga. Otuulilo kuzuma pegeji. Mufata niko kukupa kwa gana avana avamu mekiza wesi ye. So, awe na sambi kini wazo okupuno obuzi. Saidi yangu katika kwa mpolisi. Wanae, waje tulaga. Nge okupane kuongo. Mtima wazo tegusi lidanga. Irata kati yeji nini je tukulukuseyo nini. Ekipegi ya kati. So, avamu. Mtika langa vitikulu de vitikulu. Echikulu kini yuku. Kule wasi. Ngabo opozisyoni. Tubenga tute matene mpenda. Tukoze tukio kubanga. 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 Mukulu Mabike, bibuze bisinga yadde byolekeze dwa gwe. Abasinga batesa bagamba nti singa tutulanga opposition, singa tulanga opposition, ate obumu mwe wa matukamu. Echi kituagala. Nenda chikange mwe mtu tusibule. Okutulanga opposition, yoludo luvuganya, echi kituagala. Okubera obumu, neba nafe, kubanga yatu ayogera dda. Fenga ba blok, tuwa proposinga dda. Etugame nsonge soka. Bwana Kyagulanyi newa ditambula na akubalare. Mbasa chinomu, tasola kuta nchuka chuka. Na ye nchuka chuka, zinza kujia. Nga abubo nabona, abalooza chechimu, batu dekumeza, niba kiliziganya. Pintu bibiri, guakubia simu, yetu ino kutegira. Nsonge soka, buwuli ya kaija, ne chia manwe, bata ambuza, enjide gama na edabanali. Ni watu nakuwa ule miundi chukumi. Inga mwa msefu ni ayatu dentebe. Na ye yalonda na akabala. Tewali nchuka chuka ikina kunja. Ye kati ye njiri ya wanakaiga ya jatambuza. Yela ya gamba buwaba itakoda. Bobi waino ina jatambula. Aliku kubibiri habili mukaga. Ye aliku kubibiri habili mukaga. Noruwecho insonge soka. Walina okubela kukanya. Wakati uludo uvuganya. Kubochi etufu inokutwaliwa. Echeche chisokele dala. Echo kubiri. Wali no kubo kukiziganya. Kumukule mbeze. Consensus kumukule mbeze. Ntibani nange mumbele fana weti. Fena. Tugende emabega wa kaija. Kaija watu gamba tugende mkalulu. Tujaka ingira. Kaija watu gamba nti tetuka genda mu. Tujaka. Na yenga tumukiziganyi zako. Ntia so, tukule mbeze. Ni nze. Ne wanga tuwena bisanyizo. Nga bwe kyabika kati. Kubanga, ekiriwo kati, kwe kusereba. Ekiriwo kati, kwe kutema atema kuludu oluvuganya. Ekiriwo kati, kwe kuloza nti ekibiina kimu, omuntu omu, wamanyi nnyo, tayogerwa ako, tagambibwa ako, tadibwa amu. Tasobia. Nga ne President Museveni abadde wano, omusajja mulwanyi Namige tumugambako, tumwogerako ne tutambula. Kati gwani agamba nti nno. Tosora kudibwamu principal tadibwamu principal bayogera yee tosora kudukanya struggle ngabo dukanya fire base crew eno si fire base crew zebula kaija
Oya ule struggle ku Firebase ku. Njagala wa okwebaza nnyo abakubi ne feedback gibalese. Ekikulu nti dino egwanga lyaffe. Ate nga bulijjo mbategeeza nti tuli mu buwambe. Abantu abali mu buwambe balina okumanya obuwambe kye ki, kiki kye tulitayina, kiki kye tulina okukola era tulina kukozesa biki. Ate ne twewa timetable yaffe, nitagenda ku timetable ya M7. Bwe tutaakola ekyo, abantu bajja kutuuka batukuba emiggo nga balaba ngaffe abaabalyamu olukwe. Kubanga buli lunaku jitwetolodde prosa abantu beyongedde kwavuwala. Ate abantu beyongera okwavuwala kibazibuwalira okwerwanako. Yonna jitwetolodde. Olaba obwavu nga buwunya oluwunya bw'otalabangako. Kakati abo nti eyatwavuwaza ate yasigaza ssente ali omu yagenda azimansa naye ng'agaba panalo tawaziwonya. So olwaleero Abamerika bo bennyini nga bakoze research wano bakulaga nti we naatuuka 2026 Uganda ejja kufuusa failed state. Bwe naafuuka failed state kyetugenda okufuna ekizibu wano mu Uganda muno, abantu bagenda kusituka olunaku lumu bakwate ebintu mu ngalo zaabwe. Ate headless revolution nga weeri, njagala kugamba losses ziba nnyingi. So ffe ng'abakola obukulembeze tulina okutandika okukola okukulembera abantu be tulina okukulembera, nga tubabuulira ebintu ebiyinza obutabanyumira naye nga ibasaana okuwulira, tusobole okulaato tubagambe kati tutandike guno omulimu negwe kugenda okututuusa bwe tutakole bwe tutyo kaweddemu. Musule bulungi. Ssaabasajja Kabaka awangaale.